Nigga kiki? Ali muganda wange naye nga tubagala nnyo. Eh, kyanyirazi. Esegamba. Ogamba si mukulu. Yo, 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 yo. Team Suza! One love, respect mwana. Yo, convoy ebeerumba. Mwagala ensi yaffe tweyagala. Tweyagala mu Uganda. Sawa yakona Musuza, no time to waste. Twagala tubalage nti banange. Musuza Edirisa. Edirisa. Tuba tumusazeeko tumukinye nalo. Essaawa zo tulina Team Musuza. Ne bafa ne bakitegedde tebamukwata nako bakitegedde. Omwana gano maanyi, gano gayita amaanyi. Muzaata, Muzaata wali enkawa. Sheyi Muzaata. Gano bagayita maanyi. Muzaata tujja. Uganda yaffe ffenna twagala tweyagale mu Tujja. nsi yaffe. Nga bwe tweyagala. The king is Twagala back. ensi yaffe kuba ensi yaffe yakabi. Tuyite wali eri tetuganya katuyite awo. Ofisa gyebale. Afande katuganye katuyite wano. Tugonere amateeka. The issue of camera, my brother. No, don't put the camera here. You put your phone there on the table, then you have to come and Wanda wanda wanda. Kyekiriwo kyekiriwo. Yeah man, tuze wano Entebbe Road nze kunona muganda wange superstar Eddie Kenzo yawangudde award best African entertainer of the year 2019 n'ebirala bingi akyaleeta. Tugende maaso baate abasirikale kiki ono ndo Abasirikale bamukasa banda be generali ne bagamba clear. Ate kiro No problem. Olaba bankuteko nze banjaza. Ye gino yekka tayagala Bayita amaanyi. Abo ge bayita amaanyi. Ago maanyi. Ffe tweyagala mu nsi yaffe. Era mulekerawo okunafuya ensi yaffe nga mwogerayogera bi nonsense. Enguudo muzirabye President Museveni azikoze tuyise ku highway. Tuyise ku highway nga tweyagala ddakika. Temuli wadde ekinnya. Wadde kinga tutuuse Entebbe Road. Temuddamu kunafuya ggwanga The lyaffe. king is back. The king is back. Laba Yanga Generation bonna bagala tiimu Musuuza. Bagala ensi yaabwe mulekerawo kunafuya ensi yaffe. Yanwose. Tuli ba love nigga. Yanwose. Ffe tuli bagalo nigga. Love nigga bagalo nigga byonna. Tetwagala kutunafuya mmwe. Uganda the pearl. Uganda the pearl. Omwana wangu Dawadi eya Africa. Mwabadde mu Diamond Award. Platinum. Mwabadde mu Davido. Mwabadde mu Wizkid. Yemi Alade. Mubasomere bonna. Bonna n'abakuba. Buli muyimbi gw'omanyi ow'amaanyi mu Africa. Kuba ku bantu respect twagala nnyo tiimu twagala nnyo Musuuza. Mukole mutya. Twagale abaana Mukole bagala mu mutya. ggwanga lyaffe. Mukole mutya. Kati kati mu tiimu ojja kuwulira. Uganda's biggest export. Musuuza Kenzo. Twagale ensi yaffe tweyagalize. Bannayuganda mweyagalize mulekerawo. Wo, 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 wo. Number one, Eddie Musuuza Kenzo. Uganda's number one export. Gano ge bayita amaanyi. Temuddamu kunaffe bannayuganda ffe tuli ba muwendo. Tana kyagatta ku nsi. Tana kyagatta ku munne. Malu tuyingidde yingira yingira yingira. Afande bandaye ne bantwalira saluti n'agamba generali yaliyingiddewo. Kati ndi munda kwa Team full figure low. Wewe wagwane. Lino eggwanga linyuma ffe tuli mu nsi yaffe tweyagala. Uganda etunyumira. Uganda enyuma tetulina kye tubanja. Jojo. Here. Where Tuyise ku nguudo. Tuyise ku nguudo. Bamaneja Roja. Ojja kutya gano maanyi. Roja. Kyo kye bayita Musuuza. Edrisa. Oyo omutegedde oyo. Yena ensi ekulaakulana. Mwagale abaana bagatta ku nsi. Oyo alina problem oba talina? Alina pulobulemu y'obuzibu. Sebanga sebanga soka otunyonyola kiri kitya kiri kitya. Mwana munnayuganda yeeyagala mu nsi. Timu love nigga kyekyo kiriya. Gano magye. Gano nigga steady. N'amakula teweekyusa. N'amakula teweekyusa. N'amakula bino bw'obirabako. Teweefuula. Tewudde ate musimanya. Bwe yali nsobi baakukyamya. Tebiri mu Kyogamba ayinza okwekyusa. N'amakula teweekyusa. Abamawulire mutuvuga sipiidi nnene. Ate wanza kwemula. Tudduke namu tudduke namu. Mudde ku line up. Tudduke namu mudde ku layini mudde ku Mudde layini. ku line. Mubere ku layini. Tudduke namu. Tiimu love nigga ne love Timu sajja. love nigga ne love gaalo. Galo nigga. Okutegeera. Mwana mutamuyitamu kotoyitamu nawe. Mubere ku layini. Ogwo woyitamu wamma. Todduka kusungamula mawulire. Mudde ku line. Dduka naye nga weebereramu. Fulufika tatuka ngokoye. Eno takowa yakakola. Kolange sowe. Sawa ngani jeni. Unajira damu yalifuna dda. Bano gatotanga tutako buno. Lekera onafuyanga abantu zolera abantu. Omwana waba alina kyakoze kiyambe eggwanga mukikkirize ate mumusupportinge. Buli omu asiime. Yes. Kyonna kyakoze. Buli kimu. More fire. Oba fulaga gyawanika ya Uganda. More fire. Ebiriiko nti oba atuddewa. Kyaddala. Ebiriiko nti oba ani fulaga ya ggwanga Uganda. Kiri buli omu yasinga ate oba. Baba giwanise international. Ebeereko. Abagiwanise. Team Full Figure, bringing the war, preaching the king himself, Eddie Kenzo. Now roll. Bino tebiri mu musate ngeyalema gyoli aa. Lema tewekyusa. Togeza. Topanga. Lema tokuba akadda nnyuma. Tukusaba busabi maama. Twakuwanudde. Genda n'abafalawo. Wali ekirooto. Wekyusa tewefuula. Wava gye bajjula n'ogenda gye basaaniika. Katonda ate ate ndeka ebyakusaasira bye yayimba. Ebyo bifu yeeyimbeko. Tumanyi ensonyiwa nali sitegedde ddadi. Ebyo tebiriimu. Ate Amuza mumugamba ki? Amuza. Agenda kuba emikono. Wabula tumugamba ekintu kimu. Akole nnyo erinnya. Amuza tumugamba ekintu tutakubanga ku mwana waffe kuba tujja nange tali. Mukwano gwaffe amukubangako. Kubanga ate wamukubya tukyamuyisa bubi. Ate ate kati awamuza wakuba kulema. Abalumbye entertainment. Amuza takubanga ku amaalo. Akuba mwana waffe baby girl. Olema ne wamukuba namubotolamu ekituli twakumanya. Ne bwe tumusanga ng'aliko akatulututtu tujja mmanya yamunyize oba yamusunye. Ogambye takuba ani? Takuba kwa amaalo. Ne bw'anaaloota ng'amukubye. Ofisa gyebale. Era gyebale ttiimu Full Figure. Batusize kukima ttiimu Kenzo. Ttiimu Musuuza. Love nigga. Yeah. Ttiimu Full Figure. Tuzze The king is kubaliriza. back. The one and only King Eddie Kenzo. Nalo. Kwata omukono, kwata omukono. Opaako. Eddie Kenzo Idrisa Musuuza. Idrisa Musuuza. Timu Eddie Kenzo. Nenamyekozo tuli naye. Galnika. Hello. Timu Musuuza. Yeah man. One love mwagala nnyo ensi yaffe mulekere onaffe abaana bana Uganda. Kitegeera. Mwana balina kyakoze just appreciate. Musiime ku bantu. Atusiizeeko omuzigo buli wamu. Mwaka obasima nga Ensi yonna tutegedde kati tuli Uganda yava mu biri. Shaka Musuuza the message of the nation straight. Yagala abaana bana Uganda. Santa. Mutwagala nnyo mwagala ensi yaffe ffenna tuli bamuwendo mu nsi. Mulekere awo okunafuya abantu. One love, one people, Uganda. Team Full Figure. Buli muntu wamuwendo mu Bring nsi. it on. Welcome the king himself. Yeah man. Eddie Kenzo. Yeah man. The king. Uganda's number one The king, export. the king, the king. Bana Uganda mwagala ensi yaffe. Mulekere awo onafuya abantu. Mwena bannayuganda abali ku TV ku Bukede TV abali ku TV ez'enjawulo mbagamba ekigambo kimu titwagala nnyo ensi yaffe tukume ensi yaffe nga yaddembe tweyagalire mu nsi yaffe mbawe message. egenda egende sitote bamuzayi Muzaata. Mwagale abaana bannayuganda balina kye batapuyinza kubanga Uganda. Mwagale eggwanga Uganda. Tiimu Galoniga. Tuli lwadde wano. Muno mu ggwanga buli muntu Semyekozo ne Muzaata Semyekozo. Mbagamba twagale ensi yaffe. Tulekerawo nafuya abaana bannayuganda. Muno mu nsi mwana wa mugaso. Buli muntu wa muwendo. Buli muntu anakyagatta ku nsi. Buli muntu anakyagatta ku munne. Mulekerawo okunafuya abantu n'okwogera ebigambo ebinafuya abantu. Tufiiddwa abaana bangi nga munafuya abantu. Mwagale ensi yaffe ya muwendo, mulekerawo ogigeraganyanga ku buso obulala. Musiime ebintu ebikoledde wadde nga waliwo ebiganyi. Tuyise ku bypass. Tuyise ku bypass. Eddakiika 3 nga tutuuse. Muzeeyi Museveni nkwebaza bali kuzimba nguudo nnungi. Museveni abeewo! Njogerako ow'akakiiko k'abalaavu Niga Semyekozo twewaayo twagalera T-shirt weeziri kuwotero twanize muganda waffe ensi yaffe teri mu ntalo. Twebaza Muzeeyi Museveni akulembedde ensi eno emyaka 39 nga temuli lutalo. Olutalo teruzimba ggwanga. Entalo tezimba ggwanga, tezitopinga ku ggwanga. Wabula twagala ensi ey'emirembe. Muzeeyi Muzaata muzeeyi mu kitaffe ate musajja mukulu. Tugenda kutuukira ku hoteri twanize muganda waffe kubanga buli muntu wa mugaso. Ffe tetuzimba nsi ya ntalo. Musuuza essanyu lyonna twalifunye Kasa yawangudde award, yawangudde abantu, yawangudde Diamond Platnumz, yawangudde Wizkid. Mwabadde ekyo okimanyi. Waliwo agamba nti Kenzo watakwebaza ogenda kwekyusa odde wa Rema. Ezo ndowooza z'abalwadde era Namakula nkusaba Namakula tewekyusa tuyambe otuleke mu laavu buli muntu asigale mu ttiimu naawe walaga oli katiimu Rema. Omukyala gubatawanya eyo mmere ago maanyi ga mmere. Ffe tuli ku maanyi ga ggwanga Uganda, tukolera nsi ffe tetukolera ssente. Era omuntu oyo tusasula eno yanga generation yonna eyagala ensi Uganda. Ensi yaffe ennungi, ensi yaffe ekulaakulana. Muzeeyi Museveni azimbye enguudo, azimbye amalwaliro, temubyogerako mwogera bibi byokka. Tuyise ku bypass eddakiika 3 twali tuuse Entebbe. Musiime ku bintu ebikoledde eggwanga lyaffe, twongere kutopinga ggwanga lyaffe. Mulekerawo okunafuya ensi yaffe nga mugamba mbu Rwanda nnungi, Amerika nnungi. Tuli bannayuganda, tetuli Bannanyarwanda. Yo omanye Abanyarwanda bali wano lwaki tebagenda mu nsi yaabwe. N'olwekyo twagale ensi yaffe, muntu wa muwendo, oba Munyankole, oba Muki, oba Muki, oba Musoga, oba Muluula, oba Muki, fuka Munnayuganda, ensi yaffe ya muwendo. Kakati Full Figure, Kenzo bwe baba bamuyise ku mukolo gwa Rema. Full Figure bwe baba bamuyise, Kenzo bwe baba bamuyise ku mukolo gwa Rema, onoomuwerekerako? Kenzo nga bamuyise ku mukolo gwa Rema, sisobola muwerekera. Nze ndi tiimu Kenzo, sejjusa taseefuula. Sigenda ku mikolo gya kimpatiira. Olwo oluba lwa Amuza terusobola kuba na ssente. Kwata oluba lwa Amuza n'olwa Kenzo, olwo oluba olwagongoba terulina ssente. Ate sigenda lwa ssente, ngenda lwa die-hard. Kino nkikola lwa kwagala, ntaddemu ssente lwa kwagala Kenzo because Munnayuganda nakyatopinga ku ggwanga lyange. Buli muntu ayongera ku ggwanga yawa jalese na ssente zikirako. Sigenda mu State House ziyambe amazima malala nezizimba enguudo. N'olwekyo twagale ensi yaffe, buli muntu wa muwendo, buli muntu anakyagatta ku ggwanga. Mulekerawo okukolangana mawanga ne madiini, tulekerawo okukolangana mu nnimi ne mu bika. Ffenna tuli ba muwendo, tuli ba mugaso mu nsi eno. Ensi yaffe ffenna, eno ensi si yakuboolagana. Buli muntu anakyatopinga ku ggwanga Uganda. N'olwekyo Rema si mwana mubi, nesiba agenda ku mukolo gwe, musabira mirembe. Oba yanoonya essanyu alifuna, which is okay. Naye nsaba Amuza takubanga ku mwana waffe oluyi. Amaalo ne walifuna katututu n'agamba nti wamukubye, tugenda kwenonera. Tokubanga ku Amaalo oluyi, Amuza, kino nkigamba. Maya nga temumwogerako, Maya azzeewa kati olwo? Maya first born ali okay kuba ali mu good life. Kuba Manuel yagenze abadde amulabirira. Oyo ndowooza tiimu Musuuza tuli mu good life, tulina bizibu. Ffenna tuli bamama be, tuli basenga be, tuli bamama be, tweyagala. So what? Tetulina bizibu. Tiimu Musuuza tulina bizibu. First of all, tuli bawangu ate tuli blessing. So Mukama yatwabire yatukuzizza. Nokola tukola. Tosobola kutuuza Eddy Kenzo n'omugamba basonyiwagane ne Muzaata kino ne Kenzo Kenzo talina lutalo lwagana ne Muzaata kola. Era ffe tetugenda mu ntalo. Tetwagala nsi ya ntalo, tetwagala nsi ya buvuyo. Kenzo otuuka tugendagenda ku hoteli tucelebrating award yaffe gyaleese. Nze nga ambassador Big Talent ngamba hoteli ya kyama kujogera. Tulina abantu abasinga Ebyokulya by'ekibuli byavudde. Waliwo abantu abaleesemu abaleesetaddewo embeera nga baagala Kenzo agendemu. Abantu abasinga okusudiya Kenzo Si bafaani be era tebaagala nsi ggwanga Uganda. Fe tusobola kusuulira Kenzo okugenda mu lutalo na Muzeeyi Muzata lwa nsonga ki? Muzeeyi Muzata muzeeyi waffe, muzadde waffe, era Kenzo anaabawasa tugenda kumuyita. Wongereyo naawe teri otukoya naawe. Muzeeyi Muzata muzadde waffe era tumwetaaga, ne ku mukolo gwa Kenzo agenda kubeerako. N'olwekyo ensaawa eno tetwagala ntalo, essanyu etulimu tetusobola kuliza maziga. Tugenda straight ku hotel tucelebratinge, twogere tuzimba ne bitutwala mu maaso. Obusungu n'obukyayi n'entalo ebyabaddewo byonna byaweddewo olw'ensonga ffe twayogera ne muganda waffe. Kati mwe abaagala entalo, abaagala obukyayi n'obujja, muli baddembe okuleetingawo embeera endala, naye ffe tetulimu ebyo. Era musuubira kugenda ku muzikiti kwekalakaasa oba kugenda okuba muntu mukulu, ate muntu ali blessing, ate muntu ali mpisa, amanyi kiki kyayitamu. Ate ekyokubiri, Katikkiro aba avuddeyo. Katikkiro ffe tukulidde mu Buganda. Katikkiro avaayo n'ayogera ekigambo tuwulira, tumanya nti kifudde wa Ssaabasajja. Katikkiro avuddeyo n'agamba stop, twagala ntalo mu ggwanga Uganda, n'amubulira ng'omwana. Why not? Tulina okuwuliza abantu abakulu abatusinga, tubawa respect kubanga bali bazadde baffe. N'olwekyo omuntu ayagala olutalo tolitawaana okulinda Kenzo. Ffe tugenda mu ssanyu kucelebratinga, tuli bantu baddembe era twagala ensi yaffe ey'emirembe. Yensonga lwaki tuli wano mu mirembe, Uganda police etukumye mu mirembe, netuwa go ahead mu mirembe. N'olwekyo omuntu alirede okulwana, osobola okuleetinga awantu wonna, nawe otegeka party zo, otegeke otime kyotima. Big Time terinafe, Big Time si ya ntalo, ya buwanguzi, buwanguzi twaniza buli muntu. N'olwekyo nyongera okwaniza abantu okubeerawo, mwebale kubeerawo. Nyongera bagamba nti twagale ensi yaffe, tuwangane respect n'abakulembeze, tubawe respect. Banaffe twagala bukulembeze. Bw'oba oyagala obukulembeze, sooka owe respect abakulembeze abali mu bufuzi, naawe osobole okugenda wa. Eno ensi Katonda yagifuga. Katonda waba agifuga, temusente ensi esobola okufuga Somalia, teba esobola okufuga Libya. Eno ensi Katonda yagifuga, era nti omukulembeze agikulembera Katonda. Wanaatusanajjako omukulembeze aliko ajja mutuusa mu linnya erya Allah, naye si mu ntalo, si mu bubi. Twakoowa entalo, tuli bantu bakulu. Full President Museveni yavuddeyo ku BBC n'agamba nti no, Bobi Wine talidda ku stage not until nga mwetondedde. Yamukola ki? Saagala kumanya bitankwatako. Oli mukulembeze wa ggwanga, mulaba sidda mu Muzeeyi Museveni kyayogedde. Abantu abakulu mbawa ekitiibwa, n'olwekyo tombuuza bintu ebyo, kubanga president wa ggwanga akyogerako. Lwaki nkiddako? Lwaki nkiddako? Sina kye nkiddako, amba ayogere. Nze nganze ambassador Big Talent Full Figure, sooka ojje General. Nsooka nkwebaza General okutubeerera okuva lwe twatandikira ddala, era ono ye Namyekozo omukulu Kenzo. Tusooka okwebaza Kenzo, yatukoledde semyekozo water. Webale nnyo Kenzo water semyekozo, tukwebaza. Kati nga New York semyekozo. Team Love Nigga, team Semyekozo, yenze nga nkulembeddwa Eddie Kenzo, big boss, Love Nigga boss. Tuli wano tumulinze, ebimuli tubirina, ate nabulamu abawala abatenyirira, temwepakira ku buvubuka abanyirira. Ffe ba Love Nigga tuli bavubuka abanyirira. Tuwasiza ku myaka. Tujja kuwasa bawe musaata biraawo atufuukire ekizibu. Abakazi abali mubeeremu obugumiikiriza. Olaba omukazi abeera mu kazigo emyaka 5 ng'agumikiriza bawamulirize. Lwaki bw'ova mu golofa emyaka 2 n'ogenda n'otandika okugaala? Yamuwa omukisa agende yeetaaye Kenzo. Kyogamba yogera atamidde, namugamba maama noonya sente tubeerewo tube bulungi. Kenzo bane sente zalina. Sente zalina. Yalina ebirala byalina okukolako. Sente koyeka. Ye maama, ye taata, ye jjajja. Nalyogedde. Bebe Cool alina emyaka emeka? Talina mbaga. Ate tewali mukwano gulina asente teri fe mu nsi eno. Olaba kati n'obudde bunotulaba mukazi. Tugenda Kibuli. Tunoonya Saawa sente. zino. Olaba nerema. Olukabira abakazi, abakazi bangi. Olaba nerema azanyigiramu omukazi nazinoonya. Jasmine jalina pawundi. Tewamulabye ali ku mbaga yakayemba? Yagambye musanyufu kulebyo byatuuseeko, naye golowooza abituuseeko ati abituuseeko ng'akola. Owulidde? Kati Kenzo waba amugambye maama noonya sente, gwe lwaki ogamba emyaka 2? Babalinda emyaka ng'egyo. Omukazi n'agamba oyo omulaba yandeka emyaka 7 naye yakomawo gyali eka. Kati gwe lwaki emyaka 2?